kalu. Nze suubi ndiyina. Ojina? Leero tujja kuba. Leero siraba. No siraba. Kyali awo. Batange tuangudde motoka. Osindika busindisi neba badana. Osindika busindika se. Nsindisa se. Neba tu okakananga tuwangu. Sokolinde wena. Bamba tuge. Kiro kite. Tukabi. Osindika busindika osindika sente imeka. Sina bendi kwenda kwa. Mvuke kapyate ndo demoliko ba. Abisaku. Ene yake tishasola. Ugoina okusimu. Ndina we simu ya. Nandi kuyamena wewe ofuna. Kuliko sente meka. Kuliko mitu aliko. Kuliko ije mitono. Ene bitagenda. Emotoka eno kye tugenda okukola. Tugenda kuvuga. Sese okolinde. Oli kontwala speed. Ndina gwesobola okubera. Temusobola ko ngumikiriza mu kunkubire kuona ansindikire sente mitu aliko. Ndija kwewola. Mbe nsaba mitwale jitya etano. Engeri gyoli ekenyi. Kale. Sawa din alitaku. Alitaku. Alitaku emitwale jiti. Ateekako. Alitaku. Badde nsitidde. Message yene ide mama. Zizo 15 katuyina kusindika message. Lukumi lwenda kinana nena ndije wangula era tugande tulindeko vuga motoka tusendija kuka kapyata ese jingegenda ntu okiriza mukatonda ndikiriza mukatonda katonda mukiriza ino namba bokiriza mukatonda motoka jimazi kati tuindo kola kufukamira tusabe nga message weja katonda tutuleno fenda katonda jali katonda aliye ate tutuleno ajja tulira mawe kale sabe linga muno bakobi muno mangabo bamwagalize nawe abantu bose mwagalize bakobi tulinge muno sabe ayi kama katonda wekisa obwakabaka bwe bujje kiro kala bikolebwe mu nsi ngabo bikolebwa mu ggulu emmotoka eno gende mwogere nnyo emmoloka kapyata mulekane nnyo emmoloka kapyata simu lyange muzeyani byesimu lyange nesente akasente kakina kumbeire empota bupote